Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo kya Uganda National Bureau of Standards olwaleero kisisinkanye abakulu mu makolero agakola masiki okubamanyisa ku bwetaavu bw'okukoleza eziri ku mutindo naddala mu kiseera kino ng'abayizi abadda ku masomero bwolekedde okweyongera. Kino kiddirira okuzuula nga baliwo masiki eziri ku katale naye nga tezituukagana na mutindo gwetaagisa. Bwe tudda ku market tuyinayo abalala abazifulumya nga bo tosaana kumanyawo we zivudde. Wabula bajja ne bajja ne bazitundira ku nguudo ala ne basindika mu joints buli wamu kati abo bw'otunuulira kwalite yaazo ekyali ku 20% oba biro. Twagala tutandika okubawa awareness oba okubayigiriza standard requirements nti bw'oba okola face mask erina kuba bw'eti ne bw'eti. Sabiti eno gavumenti yalangiridde ng'abayizi aba P6, senior 3 ne senior 5 bwe boolekedde okudda ku masomero naye ng'ebimu ku masomero bye galina okutuukiriza be bayizi bano okubeera ne mask, okunaaba mu ngalo, okwewa amabanga n'ebirala. Ekitongole ky'omutindo kitegeezezza ng'ennaku zino waliwo abantu abeetandidde okukozesa ebibikka amaaso oba face shields mu kwetangira ekirwadde ky'ekovid-19 naye nga zino tezinaakolawo okunoonyereza kumala era singa kunaggwa bakuyisa ebiragiro byazo. Tubadde tetulina standard era UNBS teyinaawo data yonna eraga ku kwalite ya face shields. Wabula tebalina okulabula abo abazeeyambisa mu kiseera kino. Kati bw'oba ogenda okugula face shield eyo oteekwa okumanya nti erina okuba ng'erinawo awantu bw'abasobola okuyita ki ku mpewo omuntu nassa. Kwalite ya material ya face shield kintu kikulu nnyo. Kwa bw'oba ogitaddeko booti oteekeddwa okuba nga vision yo oba okulabako okw'amaaso tekukola ki tekufa. Nti ate bw'ogiteekako leero enkyo oyinza okwagala okukola ki okulaba oba okusoma ekintu nga tokyasobola kusoma. Tutunuulira nti ebbugumu bwe liba nga lingi nnyo face shield eno eteekeddwa okusigala nga eri wamu. Waliwo materials ezimu nga zo zibeera affected nti ebbugumu bwe liyitirira obungi kafuuka kaweewere. Kati ekisigalidde kwe kulaba oba nga bakola masiki banaagondera okulabula okubaweereddwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'omutindo.